Nga video otaase eggwanga, taasa bizinensi yo, taasa omwana wo, taasa maama wo, taasa jjajjaawo, taasa eggwanga lyo. Teyalinga video. Nze mumanyi, nze Bajjo Events Clear Process, omusajja ayogera amazima, atayogera bintu byatamanyiiko. Muze mundaba, munfollowinze emyaka 10 ku social media, batugobye ku social media, naye ne musigalawo nga mukyangoberera. Kati kino kyembagamba bagiyita hot breaking news from Kamocha Street, Magere. Basponsor oba abavujjirizi ba ssente aba Bobi Wine bamugambye abeeko action gyakola obutava mu kintu kino nga kisembo. Eno warning egenda eri Uganda Police, CMI, UPDF, SFC, JAT, counter terrorism, buli kitongole kyakwerinda, bera alert. Bobi Wine basponsor be balina akavuyo ke bamugambye okukola okwejja mu kintu kino. Bo bamusaba, bamugambye kolayo ekintu kyonna okulaga nti kituufu oyagala bufuzi. Musajja watu Bobi Wine talina kyakkola, naye alina kuyita bakansala, alina kuyita ba MP, alina kuleeta violence. Era pulaani yaabwe etandika next week ey'okutabangula eggwanga. Video giwe maamawo, giwe taatawo, giwe jjajjaawo. Mumanyi Bajjo ndi mwana wammwe, mbaddeko awo entinda netubigayagayamu. Ababooda muŋŋambye siddamu kumuvuma, era sikyaddamu kumuvuma, naye ate kinkwatako kubawa information, kuba wano mbadde ngenda muvuma ebigambo, naye kenyini aleme kusala kuva Magere. Naye ababoodabooda muŋŋambye munjagala nnyo, naye buli wenvuma akasajja nkaleke, kalina kyekakoze nti katuusiza message ewa Museveni. Muŋŋambye nti kyemumwagaddeko kyokka ye talina pulaani B, naye ateeseteese omuntu ataddewo embeera etuusa ebirowoozo byammwe abanaku ebibaluma. Museveni n'amanya nti mubonaabona, kuba muŋŋambye Museveni temulina chance emulaba mwe abantu ba wansi. Muŋŋambye, ate mmwe bakama bange muŋŋambye nti Bobi Wine kyakoze, bano abeetoolodde Museveni, abali okumpi ne Museveni, abatakkiriza banaku Museveni kubatuukako, abatakkiriza ddoboozi lyammwe kutuuka wa Museveni, Bobi Wine mwera muŋŋambye nti Bobi Wine alaze Museveni nti embeera gye mulimu si nnungi. Kituufu. Era President Museveni, buli wa security agency, buli PPS wa Museveni, buli ali okumpi ne Museveni ng'olaba vidiyo eno, complaint y'abantu ba wansi eri nti mukwese President Museveni abantu balina ayinza kusolvinga bizibu byabwe. Era baŋŋambye, mbadde ku Radio Beat nga njogera ku Baganda, baŋŋamba Abaganda tetuli basiru kukwata kalulu akugoba ba MP bonna. Ekyatukozezza ekyo, Museveni afune message tetufunye service delivery. Bakama bange, message ngiwulidde era sobola kubajemera, ne mu vidiyo eno njogeddemu. Era tukola nammwe endagaano ne muŋŋamba mwagala eggwanga ery'emirembe, kasa message yammwe yatuuse. Naye kakati omuntu alaba vidiyo ya Bajo Events eno, tetujja kukkiriza ggwanga lyaffe kugenda mu violence, tetujja kukkiriza ggwanga lyaffe kugenda mu kwetemaatema, tetujja kukkiriza bizinesi z'abantu kufa. Nga bwe twalinya mu pulaani y'okwokya amafuta, nga bwe twalinya mu pulaani y'okubba ebyobugagga byammwe, nga bwe twalinya mu pulaani zonna zonna ezaali zigenda okutabangula ebbanga, neno pulaani ya Bobi Wine njirinnyeemu. Uganda Police temunsasula, UPDF temunsasula, CMI temunsasula, ate nze mbabulira information. Information eriwo, Bobi Wine yagala kutandika okuva wiiki ejja. Mbaddeko awo Emagere, nakati ndi Gayaza. Abantu bayo bonna baŋŋambye waliwo bakansala ababayiseemu, ne wabaawo bano aba gurupu zino wano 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 wa Endeeba, ebipiira mu Ndeeba waliwo ebipiira. Security, mugende munoonye ebipiira mu Ndeeba, waliwo ebipiira byebagala okwokya. Munoonye Makindi awo baagala kwokyawo, munoonye Bweyogerere baagala kwokyawo, wano emutungo baagala kwokyawo, wano Ekasanga tibatyawo, bamanyi security y'amaanyi, baagala point endala Ebusega ku round about. Era Bobi Wine ayagala kutandika kuvanga waka, kutandika kuleeta fuja, ayagala kukola ekintu ekyefaananyiza wooko tuwaaka, naye tayagala kufaananya Kiiza Besigye. Naye Bannayuganda, ebyo byawedde, tubyerabire. Buli omu adde ku mirimu ge. Temujoyininga Bobi Wine kutabangula ggwanga. Nze njagala mbagamba ekintu kimu: eddoboozi lyammwe lyatuuse wa Pulezidenti Museveni. Pulezidenti Museveni anagana okukola ku bizibu byammwe ng'akoze emputtu, era mwe abalina obuyinza okulaba nga mwekolera ku bizibu byammwe. Nze eddoboozi lyange, era gwe atamanyi Bajo Events, omugaso gwa Bajo Events kukuma ggwanga lyange nga temuli ntalo. Nga temuli violence, ng'owa bodaboda ovuga pikipiki yo, nga mu bakwano bange abakasooli abo abeekamokya bankubira enduulu nga mwokya bulungi kasooli wammwe ne gonja, nga maama olina eddembe otambula ensi yo. Owaki nkola zi vidiyo zino? Kuba vidiyo zino zigenda vayo naye zibataasa. Kati nabagamba ntemugenda kukuba nemutakikola, nga mutagenda kukuba temujoyini nga Bobi Wine ali ku nsonga za kola accountability, tayagala kuswala mu maaso gammwe, kubanga bakama be bamubuuza, sebo twakuwa sente zaffe 20,000 bobbi 100, kikyokozeewo? Kati gwe togenda n'ofiira ku luguudo, togenda n'oleka omulimu gwo gwa bodaboda, togenda n'oleka gonjawo ku luguudo ng'owerekera Bobi Wine nga yali ku missioni z'abazungu, kubanga ali mukola accountability, ayagala kulaga, alaga oluboosi, ayagala kubalaga, hey, kati ekyo nkikoze. Ye ali mukola bintu bya fujjo ate ayonona ggwanga. Nze ŋŋamba kino kyekiseera okugaana ebyobufuzi kuba byawedde, obululu bwawedde, ffena tusigale nga tuli baluganda. Nga nze munjagala nnyo, bwe musanga kuba munkubira jambo, nange mbakubira jambo, endabirwamu zange zitambulira wansi. Njagala tubeere mu mbeera eriwo nti Bajjo lwaki ovuma Bobi Wine, muveeko era ne mumbulira. Kati nategedde sigala kuddamu kumuvuma. Mu abantu ne muŋŋamba, ne muŋŋamba, Bajjo tukwagala nnyo, oli MP material, neddamu kuvuma musajja. Omusajja muleke, alina kyakozeeko. Omusajja alaze Pulezidenti Museveni nti alina ebitatuuse. Omusajja alaze nti tulina obusungu, ate solution y'ekizibu ky'eggwanga Uganda, Pulezidenti Museveni, solution y'ekizibu ky'eggwanga Uganda kuyamba bano banaku. Togenda kibypassinga ne bwonoogula Bobi Wine kennyini ng'ebizibu by'abannayuganda tebiweddeewo, omala budde. Ne bwonookwata ssente n'oziwa amagye, ne bwonoogula emmundu nga tokoze ku bizibu, omala budde. Bannayuganda baŋŋambye nga Bajjo tebagenda kwegata Bobi Wine kukola fujjo lye, naye bakolere ku bizibu byabwe, otereze sisitiimu, osale emisolo, malwaliro wabeeyo eddagala, enguudo yogeremu amaanyi ozikola, munansi yagalire mu nsi ye. Kyekizibu ekibabonyaabonya n'okulaba nga Bobi Wine abafuulinga okulaba nti agenda kuleeta ensi ensuubizo etaliiyo. Pulezidenti Museveni, tukusaba otuyambe, oyambe bannayuganda ffenna, otuyambe odize institutions obuyinza ffenna ffenna, buli ggwanga lirye ku national cake, abalango, Abaganda, Abanyankolere, nga ffenna tuli baluganda, nga tulina equal opportunities, nga tugoberera technical know how, no technical know who, nga ab'ennyindo empanvu n'ennene nga ffenna tukwatagana. Awo eggwanga lyaffe ligenda kutereera. Bannayuganda baka kyekibaluma, era baŋŋambye mu sentulo ku bimu ebyakumisiza obululu kulaga kabonero nti balekeddwa nnyo emabega, tebafiiriddwako. Bawandika proposal, ba PPS bo bazituulira, bo baagala President Museveni ofunengayo n'olunaku omiitinge nga ba delegates mu buli region. Nja kwogera bingi, vidiyo eno mpanvu, naye security alert, Uganda Police mwetegeke, UPDF CMI. Bobi Wine ayagala kukolayo kabadi, mumuzeeko amaaso, temulirakiti nga mulowooze nti yabivuddeko. Alina kya planning okukola okuva mu wiiki emu okuva kati. Mwenyweze kubanga nze mbalabudde, guwedde.